Mukama yeebazibwe essaawa yakudda mu birooto byammwe bye mu komenti. Okay. Nze Brother Steven ne bagiyita Chosen Generation. Katusabe tutandikirewo. Olwali ngenda kuba nga nzira birooto biweererako ddala. So kale Mukama tukwebaza olwakadde kano k'otuwadde okuba nga nzira birooto bino. Nkola omwoyo mutukuvu jangu otukulembere, jangu ovunule ebirooto bino, omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera, omwoyo okubikulirwa, jangu obikkule amakulu g'obubaka buno obuva gy'oli mu linnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. And everyone says amen. Ntandise naani? Donanta Kyogabirwe. Donanta Kyogabirwe agamba atya: Praise God, Brother Steven. I was in prayer and fasting nga mbuuza Mukama oba boyi wamagenda gange, ne ndoota nga ndi ne sister wange tugenda ku pate. Twatuuseyo bankoledde birthday surprise, then boyi nga ajjidde mu kifaananyi kya muntu mulala nampa gift. Ajjidde mu kifaananyi kya muntu mulala. Okay. Nampa gift naye nga ne tutandika okuyimba bwensuna ennanga. Please help me. God bless you. God bless you too, Sister Kyogabirwe. Okay, kakati mboyo okujjira mu kifaananyi ky'omuntu omulala, that's the meaning. Okay, that is the meaning. So kino kyonna kikulaga nti omuntu ono bw'omulowooza si bw'ali. Okay, omuntu ono bw'omulowooza si bw'ali, waliwo sayidi endala gy'otamanyi. So kati mukwano gwange kiba kirungi oyongere okuba nga onoonya Katonda, oyongere okusaba. But for this is a negative. Kino kiragirawo mukwano gwange, tekiraga magenda malungi ng'omuntu ajjidde mu kifaananyi ekirala. Kuno kuba kwefuula, kuno kuba kwekyusakyusa. Kino kiraga omuntu gw'otategeera nako yadde. Mukama yeebazibwe, ekifaananyi ekirala. So okuddamu n'obuuza Mukama n'olidde obubaka obulala obunaddako. Nenga for this is not Tafedona, this one no. Nenga ddayo obuuza Mukama, okuddayo n'omubuuza Mukama tayogera mulundi gumu. Okuddamu n'akubaka obulala tujja kuba tubutuulamu nabwo tulabe. Ono bamuyise Ruthi ayina ebyona. Okay, agamba nze ayina ebyona Ruthi, weebale kudda mu kirooto kyange eky'amasasi. Okay. Nasabye yesterday ne neenenya ne nkaaba maaso ga Mukama. Then today morning I get a dream that a very big snake with colors white and black was in the water trying to look for me. Immediately called my husband that the big snake is looking for me. It was as big as an electric pole. A few minutes later, people came holding it, but it was dead. I don't know who beat it. I think God did it. It was cut in 2 pieces. I continue shouting that, is it the same snake I saw? Is the same snake I saw in the water and trying to look for me? Who killed it? It immediately started getting some life in it, and I started to cover myself in the blood until I woke up. Ekyoto kiwanvu muko. Sister yaluse ekirooto nga okay, asegamba nti atwebaza okuddamu ekyoto kye ekyokuba nga yayotanga bamukubya waziti bamukubya amasasi. Jjukira bulungi ekyo kirooto kye bwe kyali ekyo eky'amasasi. Okay, wakiise n'agamba neyeenenya n'akaabirira Mukama, naye makya naloota nga omusota omunene ogwa kkala nnyingi black and white nga guva mu mazzi nga gumunoonya, nga aluwa ayina ebyona aluwa, naye n'anoonya bbaawe yagukube n'amugambye munnaye omusota gunnoonya. Yagambye gwali munene ng'omuti gw'amasannyalaze, naye kyeyazzemu okulaba nga abasajja bazze bagukutte nga bagusse, naye nga bagusazemu ebitundu bibiri. N'abuuza, guno omusota gwe nalabye mu mazzi
nga gunoonya ani agusse. Kati yagenza okulaba nga guzzeemu gufuna obulamu mpola mpola n'addamu neyewonga mu musaayi gwa Yesu buto. Newonga n'ebikka mu musaayi gwa Yesu, ebikka mu musaayi gwa Yesu paka bwe yazuukuse. Okay, ebiseera ebisinga guno omusota oguva mu mazzi mukwano gwange, ebiseera ebisinga most of the times kutambulako emyoyo gya marine gye tuyita marine spirits. Marine spirits gwe musambo wa Yesu gwe yayogerako, gutuula ku mazzi amangi. Omusamba gwa Jezeberi gutambulako nnyo omwoyo gw'obwenzi, omwoyo gw'obukabakaba, omwoyo gwa divorce. Jezeberi n'ebyo byonna ataakinga nnyo abaana ba Katonda, ataakinga nnyo amaka n'agayuzaayuza, ataakinga abaweereza ba Katonda, yeeyita nnabbi. Jjukira yali ayagala kutta ne Elijah, yatta ne bannabbi ba Katonda basigadde ne beekweka mu mpuku. Gwe mukazi tasaago. Guno gwe musambo ogusinga okuba nga guzikiriza obuweereza, ate gwe musambo ogukyasinza okuba nga ekkanisa ekiriranya nagwo, ezannya nagwo, erowooza gwa kusaaga. Era abalokole bangi bazannya nnyo n'omusambo guno. Beentatayininga ebifaananyi by'obukabakaba, beentatayininga masturbation, beentatayininga emikwano emibi, beentatayininga programs embi, abaana baabwe baziraba. So beentatayininga nnyo omusamba guno, bambala bubi, boogera bubi, so bakyafu nnyo. Naye bwe yaloose nga baguse okubeera buwanguzi, but obuwanguzi tebwaweddeyo. Mujjukira bulungi omusajja Yesu gwe yali azibula amaaso, n'asukka n'amukwatako n'amubuuza, kati olaba ki? N'agamba, ndaba abantu balinga emiti. N'akoma n'amukwatako omulundi ogwokubiri, omusajja ono addamu n'alaba. Deliverance emu yali temala, yali etagako second touch. Mukama yebazibwe. So kati wano Mukama akulaga mukwano gwange, weegayiridde, naye omusambo guno gwagala kuddamu kufuna maanyi, guddemu gwataakinge. Gwagala kuddamu kufuna maanyi, guddemu gwataakinge. Kati ekyokwebikka mu musaayi gwa Yesu Kristo, ekyo sitepu nnungi nnyo, naye kati olina okusigala ng'olwana olutalo. Okwegayirira weegayiridde, ne bagukuttira, ne kati you have to take up power, you have to take up authority. Awo we bagunafuyiza we guli, yambala amaanyi n'obuyinza okukubirawo bwangule. Now one thing you need to understand, bannakyozi, nabagamba emyoyo tegifa, emizimu tegifa. Tewali muzimu gw'ogenda kutta ogambe nti gufudde, no, gigenda bugenzera. N'Yesu yatugamba nti gikomawo ne gitulingizaako, tulooka tunafuye, gikomyewo gye tuyingiremu nga tuli empty, ate buli gumu guleeta musanvu. So kikulu nnyo okuba nga olwana olutalo. So sister wange, lwana olutalo nga tegunnaba kwambala maanyi, gukubira awo, yambala maanyi n'obuyinza olwana olutalo. Kwegayirira mu kusaba n'okulwana olutalo ogenda kukwangulira ddala. Wetaaga okuba nga odeliveringibwa, but this is a partial deliverance for now. Ono bamuyise Pamso, yali chosen, liri selected bulala. Praise God, brother Stephen. Kino nakyo kiwanvumu, katulabe kiyinza okukivaamu. Praise God, brother Stephen. I have two guys I have been asking God about. So I dream I went to see the first and found him dancing with two girls. One was tall, the other one was short. Okay, he was showing more love to the tall girl than the short one. In that dream, he had no job. And the short girl was telling him that she will talk to her dad to give him a job. When he saw me, he left the two girls and came to me and told me that he loves me. Then I saw the short girl going away with his shoes. When I told him about it, he was not bothered. His shoes being taken away by the short girl. I had another dream. In the same night, I had gone to see the second guy. When I reached there, I found he was getting money to go pay for his daughter's fees. I greeted him, then he gave me a saucepan. I tried and laid a big spoon that has holes, okay, to go and clean for him. I got them and I said I was going to clean them at my place. Then I left. So between the two guys, I don't know who is the right for me. Who is the right one for you? Okay,
The first guy is planning to go out for cheyo. The first guy is planning to go out for cheyo. And here we are planning for marriage. Okay. Anyway, sister affe ndoza ekirooto mukibidde bulungi abatamanyi because sister affe yalose ekirooto. Anyway, alina abagayi babiri abuuza Mukama ani mutuufu ngera omulokole yenna kyandikoze. Naloota ekirooto nga Mukama amulaga ng'omwami ono alina abawala babiri baazina nabo, omu mumpi omulala muwanvu. Kaakati nga kiraga gayo eno mu kirooto yali talina mulimu, naye nga ono gwali naye omu amugamba kandabe taata wange ajja kulaba nga kubanga ako kyakkolera ku nsonga ezo ezomufunira omulimu. Then bwe yamulabye ng'ajja n'abaviira bannajja n'amugamba banne nkwagala nnyo sweetheart. Mukama yeebazibwe. Akawala akampi ne kagenda n'engatto zo n'omuvubuka ne kazitwala. Nabamugamba gwe akawala kakali katwala engatto zo bwe teyabifuddeko mu kirooto. So mu kirooto kye kimu n'agamba n'alaba gaayo n'owookubiri gwabuuza Mukama nti yamusanze ng'alina ssente ng'agenda kukwata ssente agenda kusasula emmole school fees. N'amubuuzaako, bwe yamaze omuboozaako ne bamwentamu immediately kwata entamu fumbirawo. Bamwentamu ne bamuwa tray n'eredo, agambye spooni ennene erimu ebitulituli. N'agenda abiyonje amukolereko, kwegamba ayonje ebintu ebyo. N'agamba akagenda ajja biyonjeze we maka ge. Kati yeebuuza ku baami bonna ababiri ani mutuufu. Bane munasonye ekyoto kiwanvumuko naye kati bannakyoze ndikansuke mbaweyo ka chance mulowooza ani mutuufu. Tege mu comment nga sinaba kuddamu mulowooza ani mutuufu. Ngenda kukomawo bannange. Bw'oba ng'oli mupya subscribe ku channel eno ne bagiyita Chosen Generation nga tuba tuddamu ebirooto ku eno channel n'okuyega ku topics endala eziri major. Eno channel buli muntu yenna ogyetaaga. Eno channel buli muntu yenna ogyetaaga. Bale mutere mu comment. Tugenda kuba tuddamu ekirooto kino, mutere mu comment. Mulowooza ani mutuufu. Bali mumazi wano ebbanga ddene ezibunodde ebirooto bingi. Ani mutuufu ku bonna muteeke mu comment. Bane bwanga oli mupya subscribe nga kuona kali. Bane buli muntu yenna bw'ajja wano naddala bambi abafa abakadde manyi ekyokola otuuka wano oba tonnalaba video just gilikinge. Kitwalira bannange kingi nnyo okubakolera video temukimanyi na kimanyi. Kitwalira kingi nnyo. It costs us a lot. To pay for everything, okuteekako wakono okumukola everything. So kalike ako tekalina kikakutwalira. Likinga message eno, likinga ka message. Anyway, ndowooza amaze okuteeka ku comment. Ekituufu kiri nti Mukama akulagira nti ono Gaaya asooka alina abawala babiri. It's just a player. Okay? It's just a player. Yenoonyeza bibye. Anoonyayo mulimu, anoonyayo ki, ate n'agamba akwagala. So tanaba kutegeera kyayagala ono. Tanaba kutegeera. Simanyi oba mulokole. First of all, kyobala nabagamba nti bw'oba obuuza Mukama sooka first of all ofune qualification esooka. Omanyi waliwo ebintu ebisookerwako ku mulimu. Ne bagamba at least okujja guno omulimu olina okuba ne degree emu, olina okuba nga at least olina experience ya myaka 2, at least olina okuba nga oli mutuuze w'eno nsi, at least olina okuba nga oli single oba oli married. Kugamba kubeerako ebisookerwako n'olekojja n'oyongerako ebirala. Nze gwe mulaba nina degree mu kino ne kino ekirala, ninakola bwenti ne bwenti, bwe nali ku mulimu bwe guti kino kye nnakola. Ebyo byonna byongerako naye nga biri ebisoose ebikuyisa mu kasengejja obimiitinze n'oli kugenda ku interview. So omuntu yenna bajja mu bulamu bwe kisookera ddala alina kubeera mulokole. Waba tali mulokole totawaana na kuwestinga budde bwo ku banninga saala zo ziwandibadde oconcentratinga ku bintu birala. Nodda ku ekyo ate n'owestinga emyezi awo ng'oli ku ekyo. Ebimu ebirooto bya ndowooza, ebirala biva mu mwoyo gwe, ebirala nosanga nga you mixed up oli awo. So kotegera omuntu mulokole waba akulimba mu kamera ajja kubikulya n'onaata omubuuza ajja kukulagirawo nti omuntu oyo si mulokole. Then kyendaba amagenda galina ono omwami owookubiri. Ono gye wagenze we, olaba wagenze muyonjeza, omusanze agenda kusasula muwala school fees. First of all Mukama akulaga musajja avunaanyizibwa. N'omubuuzaako n'akwentamu of course nga omukyalo olina okuba nga egyo emirimu ogikola. Bino byonna ebyokumukolako emirimu. So ekitundu namba 2 kiragira ddala amagenda ag'obufumbo.
but as I tell you before, buli muntu yenna ali wano kitegeere, togendera ku kyoto kimu just because njogedde bwenti, togendera ku kyoto kimu. You need to have reassurance ku bintu nga bino ebyokugenda mu bufumbo olw'ensonga nti biri so vital and temuli reverse gear. Teweetaaga kutuuka maaso ate n'obuuza Mukama ddala gwe wayogera. No, you have to be very sure. Kati okubeera nti oli very sure Mukama bw'ayogedde, Bible egamba do not believe every spirit but testinga buli mwoyo gwonna. Mukama tatukkiriza kumugezesa ku bintu bingi, naye ku ddoboozi lye atukkiriza okumugezesa. So obubaka nga buno osobola okuddamu n'obwinkwalinga maaso ga Katonda n'ogamba Mukama nkakasa nosaba n'akabonero n'okakasa nga Mukama yayogedde. Nga mumanyi obufumbo obeeramu bintu bingi, so osobola okuyimira ku side ng'omanyi Mukama yayogera, n'oyimira ku bigere byo bibiri n'osaba ng'omanyi nti oli mu magenda matuufu. Praise God. Brother Steven, kitegeeza ki okulota ekissiwo ng'onoonya amagi? Okay, ng'anoonya amagi agali mu musenyu wansi w'omuti gwa ovacado. Tegeeza ki okulota ekissiwo ng'anoonya amagi ewaffe? Okay, ensonga nkulu. Now, ekissiwo, now amagi gano gatambulirako ng'ebintu bibiri ebiseera ebisinga mu birooto. Kisookera ddala productivity, kubanga amagi mwe muva obwana bw'enkoko, obw'omusota. Ffenna naffe abantu tuva mu magi lwakuba gaffe gabeera munda. Abakyala amagi gaffe gabeera munda. So ffenna tuva mu ki? Mu magi. Eba initial stage. Kakati ekirala, amagi gano gatambulirako okwegendereza. Because amagi gatika, amagi gali so delicate. Bwe gaba gatise oluuzinga ekintu kyonna ky'obadde ogenda okubanga ojjamu. Akaana kabadde kagenda okuva mu ggi awo kaba tekagenda kuddamu kubeerawo. Kaba kagenze, kaba kakoze eki? Kagenze. So amagi gatambulirako okwegendereza. Mukama akozesa nnyo communicating okulaga oluusi ebigenda okuzaalibwa ng'ogasseeko n'embuto. Ebirooto eby'embuto nabikola dda bannange. Amagi nja kukola ka video akali separate, but ebirooto eby'embuto nabikola dda. So ogenda n'onoonya kulota mu lubuto. Kitegeeza ki Brother Steven? Ojja kuba ng'oyiga kuyiga bingi awo. Then okola ekissiwo anoonya amagi ewammwe wansi w'omuti gwa ovacado. Ovacado natambulirako mukisa mukwano gwange. Mukama asobola okuba nga akugamba beera muntu mwegendereza nnyo. Ekissiwo nakiikirira service nga backsliding, okudda emabega. Ayinza okukiikira emyoyo emibi nga kigezaako okunoonya okujja okuzikiriza. Gano amagi aganoonyezebwa ewammwe gandiba nga galaga omukisa, galaga ebintu Mukama byayagala okukola naye nga Sitaani abinoonya kubizikiriza. Ono ex gw'olaba ng'anoonya amagi ewammwe okulaba ng'akola ki? Ng'azikiriza, aganoonya. Naye ebiseera ebisinga bino ebyaba ex tebibamu kirungi yadde. Mukama yeebazibwe. Kubeera kudda mabega, kubeera kukuza mabega, kuzikiriza. Of course ekintu kyonna ekitemikisa kiba kyakuza mabega. So you need to be very careful. Bw'obanga olina ebintu byonna by'okola bikuza mabega, manya Mukama Katonda byakuwoninga nti obigula enzigi emimbi okuba nga bizikiriza. Emikisa gy'olina okuba ng'ofuna. Saba. Sooka weenenye olaba nga waliwo ebitagenda bulungi, then osabe okuba omwoyo gw'okuzikiriza ogw'okufiirizibwa. Praise God. Brother Steven, bambi nyambaako leero. Ndooze amayinja nga gava ku sayidi nga gatukuba, naye abantu babadde bangi. Agambye ati abadde bangi adategeeza bangi, ndowooza bangi nnyo, naye ne tuyita omusaayi gwa Yesu bannange ne gakoma amayinja. Okay. Now amayinja gano gatambulirako ebintu bingi nnyo, bingi. Bw'osoma mu ndagaano enkadde, omuntu gwe bakwatanga mu bwenzi okusinziira ku mateeka ga Katonda, amateeka ga Musa, ng'okubwa amayinja mu ndagaano enkadde before the coming of Jesus. Omuntu yenna yablaspheming ng'erinnya lya Katonda, judgment yaliwo kuba amayinja. Sako n'ebintu ebirala byewakolanga nga byo kalabba kuba amayinja. Mukama waffe mulungi bezibwe. Ekyo bulaba waliwo omusajja gwe bayita Steven mu Bayibuli mu ndagaano empya. Bali abali batakkiriza mu Yesu bo baali bakyali mu ndagaano enkadde. Baamusalira gwa kufa. Bulokozi bwe bwamusa, baamukuba amayinja kubanga baali balowooza nti bano abakkiriza Mukama waffe Yesu ba blaspheming erinnya lya Katonda kubanga bayita Yesu Katonda. Ba amayinja ne bamutta. So ebiseera ebisinga ekyoto kino
ekyamayinja kitambulirako ebintu ebyo. Naye byonna kyendabye nti mwayise omusaayi gwa Yesu nekola ki negubayamba. So it can be either demonic attack, persecution, it can be judgment ya Katonda. Mukama Katonda nga kuteddewo ekisa. Omusaayi gwa Yesu gurepresentinga kisa. Omusaayi gwa Yesu gwe gutwogerera ku butali butuukirivu bwaffe. Omusaayi gwa Yesu gwe kutuwuliriza. Mmanyi nti Yesu yagenda mu ggulu n'ayiwa omusaayi gwe okusinziira ku yawandiikibwa n'aguyiwa watukuvu mu maaso ga Katonda. Omusaayi gwa Yesu gutwogerera mpaka olwaleero mulamu, gutwogerera mu ggulu, gwegayirira ku lwaffe. Mundaganika basalanga ebisolo buli kaseera, buli bw'oyonoona ng'osala ekisolo. Buli bw'oyonoona ng'olina okutwala ekisolo maaso ga kabona basale ku lw'ebibi byo. Naye Yesu yafa omulundi gumu, andi omusaayi gwe gukyali mulamu mpaka olwaleero, gutwogerera watukuvu kota ya Katonda. So yongera okuba nga weegayira maaso ga Katonda, nimanya nti kino kiba kisa kya Katonda. Mukama bakutaasiza, kino kiba kisa kye Mukama kyaba ataddewo. Kola omusaayi gwa Yesu. Mwabadde bangi probably maybe bayinza oba okuŋŋaana nabo oba kanisa. Mukama ajja kwongera okubikulya kyenja okusaba tandika okuba nga weegayirira Mukama ajja kwongera okubikulyawo exactly oba waliwo obutali butuukirivu mu maaso ge. Naye omusaayi gwa Yesu gumala weeguli. Natoolo Stella. Yesu yebazibwe Brother Stephen naloose nga badde. Mbadde ndi mu kusaba n'okusiba ne ndoota nga ndi waka nga njubuluza endagala n'ensima ne muwogo n'eminwe gy'amatooke nga girimu obubanana. Nga buto kitegeeza ki Brother Stephen bambi nyamba. Obubanana bwe buki ndowooza oba bwe buki obubanana, eminwe gy'amatooke girimu obubanana. Obubanana nga buto bwe butya nga girimu amatooke amalala, kubanga amatooke banana oba otegeeza nga obubanana nga bumeze nga buto. Anyway, kulota ng'oyibuluza endagala ebiseera ebisinga kiba kitambulira ku bufumbo. Ebiseera ebisinga kyota ky'okuyibuluza endagala ekyo kitambulirako bintu bya bufumbo eriyo eyo. Muwogo mukisa, tambulirako mukisa. Then mukozesa nnyo okusaba n'okusiiba, amatooke kye kimu akozesa nnyo okusaba n'okusiiba same time omukisa. Obubanana obuto bubadde otegeeza obutooke buto, kubanga ennaku zino ebitooke osobola bisimba ng'oyita mu nsigo. Bannandizi ndowooza babazirina. Obubanana nga buto. Mukama Katonda akulaga nti kuno kuba kuddizibwa bujja. Obubanana buno obuto obugenda okuba nga bukola ki nga bumera. Sitegedde exactly tuba tutaddewo kyobadde osibira. Banne kiba kirungi n'oteekawo kyobadde osibira, kijja kuyamba ggwe olw'ensonga bwe nkunnyonnyola ojja kuba ng'otegeera exactly. So wemba mpeeza ebirooto, teekako ky'osabira oba kyobadde osibira nti badde sibira kino ne kino. Kino kiraga refreshment, kiraga nti Mukama Katonda okusaba kwakuzzeemu. Ogenda kulaba omukisa. Buno obubanana obuto weetaaga okweyongera okuba nga obulabirira, so okuba nga bukola kitegeeza ogenda kukola otya kwekumira mu maaso ga Katonda kumunoonya, tokkiriza obubanana buno kufa. Mukama Katonda agenda kukikola. Ndowooza oli kusiibira bintu bya bufumbo because njubuluza ndagala bitambulako obufumbo, either nga waliwo ebiri mu bufumbo obwo oba nga ogenda mu bufumbo obutukuvu. So kuyibuluza endagala kuba kuteekateeka kufumba. Praise God Brother Stephen Onani. Tekoli linnya. Praise God Brother Stephen, okulota nga oli mulwadde ate nga bantaddeko ne kanula, kitegeeza ki? Naye omusajja eyabadde anzijanjaba nabadde mumanyi. Mukama akuwa omukisa. Obadde omumanyi kati katutubudde, yabadde musawo Muganda, yabadde akutaddeko kanula, yabadde omumanyi ng'ani? Yabadde bbaawo, yabadde bumanya, yabadde omumanyi ng'ani? Kino kyo kikulu. But most of the times okulota ng'oli mulwadde mukwano gwange, Mukama Katonda bakulaga nti weetaaga okusumululwa. Oli mulwadde mu nsi ey'omwoyo. Buli muntu yenna abayetaaga okusumululwa abeera mulwadde mu nsi ey'omwoyo, aba yeetaaga divine intervention, aba yeetaaga abasawo bajje bamuyambe. Mukama yeebazibwe.
tulina bamalayika abasawo ab'omwoyo, senior surgeon Yesu, medical superintendent Yesu, yakulira amalwaliro gonna, yakulira abasawo bonna. Yajja n'abagamba oyo mulema atambule, badde musibe kati atambule, muzibe atambule. Mukama yeebazibwe, ye musawo waffe Yesu. So kyendowooza mukwano gwange nti weetaaga kuba nga osumululwa, simanyi exactly muki naye weetaaga kuba nga osumululwa. So Mukama ajja kwongera okukulaga wa obusibe we buli, weetaaga kuba nga ojjanjaba. Sometimes endwadde ziba na za mitima, ng'omutima mu butuufu ng'ogaana sirina busibe sinaki, naye nga mutuufu mu mutima gw'olabira ddala mu butuufu gwetaaga okusumululwa. Omutima si mulungi, nga gulimu obutali butuukirivu, oluusi gulimu ennaku nnyingi, oluusi gundingiddwa nnyo, nga yanyiga emitima yeetaaga ajja aguyiseeko ekiwero ky'amazzi agokya guvumbeevumbe akutereeze mu line. Anyway, weetaaga kusumulula sister wange, but the hospital will tell you where exactly. Kempunde Evelyn, praise God brother Stephen, naloose nga omuntu omulala ngamba mbu nakuloose nga olina okwoza ensawo yo. Can you imagine okuloota ng'omuntu omulala akugamba nti nakuloose ng'olina okwoza ensawo yo? Ng'oli mu kirooto omuntu omulala naye n'akugamba naye yakuloose ng'agambira mu kirooto olina okwoza ensawo yo. Now wano olubaka Mukama Katonda alina kyagamba okuloota ng'oyoza ensawo yo, sorry, nga bakugamba okwoza ensawo yo, bubeera bubaka nga bakugamba mukwano gwange weetaaga okuba nga weegayirira ku lw'ebyenfuna byo, kubanga ensawo yo mw'ogya ekikuyamba, ensawo yo yeetereka esitoowayo. Weetaaga okuba nga weegayirira ku lw'ebyenfuna byo. Now ebintu bino ebyenfuna ebiseera ebisinga oba weegayirira kiba kirungi n'okukwatayo ne ku nsigo n'osiga. Okay, tosiga wa brother Stephen nedda, siga wa musumbawo, siga mu buweereza gy'okuŋŋaanira. Osobola okubuuza omutukuvu n'akola ki? N'akubikula n'akulaga. Kiba kirungi nnyo ddala nkusabira ebintu bino ebyenfuna, kiba kirungi nnyo ddala. Okay, just advice. So mukwano gwange weetaaga kuba nga weegayirira ku lw'ebyenfuna byo. Bw'obanga waliwo by'olaba bibadde bitali birongoofu mu mirimu gy'okola, bimanyi nti bino Mukama tabyagala mu area eyo, obireka. Sometimes bisobola okuba nga tewali kizibu kyonna naye nga Mukama akulaga nti waliwo obusibe. Obusibe buno byenfuna bujja mu bintu ebiwererako ddala. Oluusi eno gye tuyise kasi tunaba kujja mu Yesu, kubanga bw'ojja mu Yesu oba weetaaga okusumululwa mukwano gwange. Abamu balowooza nti bwe yalokoka buli kimu kyaggwa. Tekitegeeza nti bw'oba olokose buli kimu kyaggwa, nedda. Yesu teyanditambudde ng'asumulula abaali bajooge bamulabe Setaani. Gwe yasanga nga amaze emyaka 38 oyo n'amusumula, gwe yasanga ali muzibe n'amusumula, gwe yasanga nga kigala n'amusumulula, omufu n'amuzuukiza. Yali amaze n'ekikulukuto bwe, yabeera n'okukkiriza mu Yesu, naye n'agenda n'amunoonya, n'amulaba, n'akoma ku kyambalo kye, naye n'asumululwa. Okiraba? So okukkiriza mu Yesu kyokka tekimala, oba weetaaga okuba ng'okola ki? Omunoonya mpaka ng'omulabye n'akusumulula, n'okoma ku kyambalo kye n'akuwa ttaaki, n'osumululwa mukwano gwange. So kino kyendowooza nti kyakusumululwa. Weetaaga okuba nga osumululwa, okwoza ensawo yo, okusumulula mu byenfuna. Weegayirire Katonda, ojja kuba ng'oyambibwa mukwano gwange. Kyoteta Eva agamba brother Stephen, yeebazibwe Yesu, nze naloose nga waliwo abakuŋŋaanya awandiise bizi oba ategeeza mbizi. Embizi zonna ezabadde mu kitundu nabadde azikweka. Gwadde ozikweka obadde wazikweka, wetutegedde bulungi. Nga bwe batuuka zivaayo. Simanyi bagwadde ozikweka obadde wabazikweka, olutugambye nti nabadde azikweka. Ndowooza gwe badde ozikweka embizi. Embizi. Anyway, nakola video ekwatagana ku mbizi. Okuloota embizi kitegeeza ki? Brother Stephen can search, nja kola video erimu ebyokuyiga bingi. Buli munakyose ni video zange zonna zenkoze mugende muzirabe. Video bwe mba njogera ku kintu kimu ekiri specific teziba mpanvu nnyo. So okuloota embizi ziba nga video teweza ddakiika 2. So genda n'ojja n'oyiga bingi. Now ekyoto kino eky'embizi, embizi kigirako emyoyo mibi.
embizi ebisinga mu kirooto kikira 12. Bayibuli egamba nti omuntu ayonoona, omuntu alokoka n'ayonoona abanga embizi emaze okunaaba n'addamu neyeevuluga. Then reference endala efaanana ng'embwa esese maani eddamu ebintu. So embizi generally etambulirako kibi, etambulirako myoyo mibi, ate ebisinga ebibi byonna etambulirako myoyo mibi egiba gikufugiramu. So ekyokuta nga bakuŋŋaanya embizi ku kyalo, embizi zonna abazitwala mukwano gwange, kindowooza kino kibeera kya kusumululwa, oba wetaaga okusumululwa. Obanga gwe obadde ozikweka manya nti waliwo obutali butuukirivu munda mu gwe bw'ogezaako okukonsiiringa, naye nga Mukama Katonda mwetegefu okuba ng'akutwala. Mukama yeebazibwe. Katonda ye aba ever ready, yagamba ali ku mulyango akonkona, buli lw'oggulawo ye ng'ayingira ng'atwala embizi kutawaanya. Buli bwakonkona n'oggulawo omutima gwo, buli ky'osala endalinga kyatwala, ky'osala endalinga kyakola ki? Kyatwala. Eva ffe tubeera nga tituli ready kumuwa migugu gyaffe, naye ye abeera mwetegefu okuba Mukama kino nkikooye, agamba thank you, I'll take it. Mukama kino nkikooye, thank you, I'll take it. Oluusi process eba mpanvumu naye akitwala. Mukama yeebazibwe. So kyendowooza nti bwobanga gwadde ozikweka wakyali byokonsiiringa byokyerekeddeyo, naye nga Mukama Katonda ayagala byonna abikuggyeeko, ayagala total deliverance. Rita Zawedde. Praise God, Pastor. I have another dream. Kino ekirooto kuva buto. Okay, kino ekirooto kuva buto, even today nakiroose. Katukirabe. Naloose nga nnonda empafu nga omuti guli eyo mu nsiko, kyokka nga abantu tebazironda. Nze nnonda baketi musera, naye nga zigudde nnyingi nnyo ne zinnemerawo. Akiroota kuva buto. Naw omuntu ayinza okwebuuza, ate ekirooto kyewaloota kuva buto, ate kati walokoka era okyaloota birooto bye bimu. Enkwano waliwo abantu abamu nga Mukama Katonda atandika okwogera nabo nga in fact ffenna Katonda ayogera naffe kuviira ddala buto, n'abaana abato Mukama ayogera nabo, n'abantu b'ensi Abamisiri Mukama ayogera nabo. Mukama yeebazibwe, kubanga kati omuntu ayinza okubuuza, ate omuntu tannafuna mwoyo mutukuvu? Kubanga omwoyo mutukuvu tumufuna ng'okkiriza Mukama waffe Yesu ng'olokose. Oyatula n'akamwa ko nti okoze ki? Olokose, n'olyoka ofuna omwoyo mutukuvu. Kati unabuuza, ate kati omuntu Mukama ayogera atya nga talina mwoyo mutukuvu? Then ojja kulaba mu ndagaano enkadde nga Mukama yayogeranga n'abantu n'abatali balokole. Kabaka Falaawo eyaloota ekirooto Yusufu n'akivuunula, ekirooto kyava wa Katonda, kubanga Mukama yali ayagala kulaga kabaka oyo Falaawo ebigenda okubeera mu maaso, emyaka egigenda okuba egy'ekyeya 7 n'emyaka egigenda okuba egy'ekyengera 7. Yusufu kye yavuunula. Mukama yeebazibwe nnyo. Ebirooto bye banavuuka, omu gwe baatemako omutwe, Yusufu yavuunula ng'ali mu kkomera, n'omulala yaddizibwa omulimu gwe, eyali akwata ekikompe kya Falaawo, byava wa Katonda. Mukama n'abalaga ekigenda okuddako abavubuka abo. So Mukama yakwesa mwoyo mutukuvu okulaga abavubuka abo, yakwesa ki? It's the same thing nga tonnaba kulokoka. Okay? So Mukama ayina bamalayika tuyita ministering spirits. Omuli malayika Gabudyeri aleeta amawulire eyamiitinga Mary the mother of Jesus, n'amulaga. Yamiitinga Joseph n'amugamba okuddusa omwana mu Egypt nga Falaawo atabusaagala kutta buli muntu yenna olw'okuba nga waliwo kabaka azaaliddwa mu kitundu kye nga Yesu azaaliddwa. So bamalayika tebali tayalinga, bano ekibagamba nnyo, bamalayika tebali tayalinga, bamalayika bakyaweereza mpaka olwaleero. Wali nga omutukuvu yajja tebawummula, nabo bakola ki? Baweereza. So kyendowooza nti buno obubaka buva eri malayika wa Katonda. Nawe ekirooto kino kitegeeza, ekirooto kino Mukama Katonda akulaga nti waliwo ekyenjawulo ekiteekeddwa ku bulamu bwo, waliwo ekyenjawulo ekiteekeddwa ku bulamu bwo nga tekiri mu bulamu bwa muntu mulala yenna. Mukama Katonda kyagenda okukozesa okuba nga akulabye omukisa guno, omuti gwe balabye nga guli eyo nga mpafu nnyingi ziyiise naye nga tewali n'omu
azironda obula gwe nonda bucket muzera nezikulemerera of course Mukama Katonda yatuwa ekisuukundidwa ekyomuyeeka Mukama yakuwa omukisa ogutaliiko measure. Bayibuli egamba etya omukisa gwa Katonda gwe gagawaza temugwo temuli buki temuli buyinike. Kinooza nti waliwo omulimu oguli specific waliwo omukisa oguli specific nga gwo gwe nga kati wenoonye mukwano gwange. Buuza Mukama Katonda ajja kukulaga ajja kukusimba so okubanga omukisa ogwo ogulabako. Ojja kwegendereza nti abaana ba Katonda kimulina okutegeera nti ebintu ebisinga byonoonya mu Katonda biyinza okuba nga biri tied mu chance emu bweti oba mu papasiyo oba mu mulimu gwe gwolina okuba ng'okola nga bw'okola omulimu ogwo Mukama Katonda gwe yakuleetera ku nsi kuno nga byonna by'osabira simanoonya musajja simanoonya mmotoka njagala mulimu of course ogwo gubeera mulimu njagala kino byonna nga ansi eri emu ogwo omulimu gwo gumu gwokka. Talanta emu eyo esobola okuleeta amagoba mangi bwakabaka bwa Katonda ne mu bulamu obwo. So noonya Mukama omuti gwo guno gugwo nga gwe tewali mulala alina agenda kugulyako gugwo nesigaddeyo zonna ne bucket ekumawo ne bucket endala otwale. That's why guli hidden mu kibira eyo gugwo gwe nga gwe. So that's for you. Noonya Mukama. Mukama aba yatumanya nga bwe yagamba Yeremiya nti nga tannaba kumubumba yamukola ki yamumanya namugamba tunakutwala mamawo yamuwonga mpaka yagamba namutukuza. Yeremiya yali yamutukuza namugamba mufudde nabbi eri amawanga. So Mukama yakumanya, so does everyone else. Mukama ffenna yatukola ki yatumanya. So we are not here by mistake nga Pastor Fetombo atugamba we are not here by mistake. No, we are here on purpose. Kikyo mukwano gwange. So noonya Katonda akulaga omuti gwo ogwo weeriire empafuuzo. Brother Stephen Mukama waffe yeebazibwe naloose nga nva ku luzzi nabadde ndeese bulungi amazzi gange military 10 military 10 ati military 10 amazzi gange ndowooza badde ategeeza liita 10 kyokka nabadde sinnagatuusa brother wange nansindikira embwa nezingoba nensuula amazzi gange kyokka embwa nennuma akagalo. Ndi mu kusaba n'okusiiba 14 days kula family yange. Anyway, bano abawandiika oddanga munosoma byowandiise then nosendinga noba omaze okusendinga oddamu n'obisomamu oba tebitedde n'okola editing. Obulayini obusatu walaba ku comment yo osobola okutuma ku screen webuli waggulu awo bw'okoonako ku comment yo then n'okola editing n'oddamu n'oweereza buto nga biteredde. Omukwano gwaffe sitegedde erinnya lyo naye ekyokulota ng'ogenza okukima amazzi ogambye liters 10 n'osena amazzi go bulungi kyokka obadde tonnagatuusa bulaza n'akusindikira embwa nezigoba n'osuula amazzi go. Kati mukwano gwange Mukama bakulaga nti waliwo emyoyo giva gino giba myoyo gya kika probably egikuyiisa amafuta go and sometimes Mukama Katonda ayinza okukinzikira ng'obunnabbi nga tegayiise kubanga oyinza ofuna ekyoto nga kino oggwamu amaanyi n'ogamba ate kati amafuta gange gayiise mu kirooto kati sigenda kusiiba nsiibira family ate kati gayiise. Mukama Katonda ayinza okikuwa nga woni okulaga nti waliwo emyoyo gy'oyinza pulanira okuba nga agiyiwa amafuta go kubanga giraba. Nabagamba nti ffe abaana ba Katonda ffe tubeera mu kusaaga kubanga ekigambo kya Katonda kituufu nti ekyengeri eyo tekisobola kuvaawo okujja ng'ogenze mu kusaba n'okusoma 7:21. Kati eri mu nsi ey'omwoyo nga bwe nabagamba nti saddaaka gwe muwendo gw'osasula eri mu nsi ey'omwoyo kasita ogw'olangirira okusaba n'okusiba bw'oti atmosphere ekyukirawo. Amazima gennyini atmosphere ekyukirawo mu ggulu yonna ne wa sitaani kasita olangira okusaba n'okusaba kimu kikyukirawo. Ojjukira bulungi Danyeri bwe yasalawo okusaba n'okusiiba ennaku 21. Bayibuli egamba nti olunaku lwe wasalawo okuyombeka amaaso ga Katonda ekiragiro ne kifuluma. Ani yabyogera ebyo? Yali malayika wa Katonda gwe bayita Gabudyeri ng'azze ku lunaku olusembayo Danyeri lw'ava mu kusaba n'okusiiba. Musajja wattu olunaku olwasookera ddala bw'ati lwe yasalawo okuyingira mu kusaba n'okusiiba
ansa ye yali efulumye, naye wakati awo omulangira w'Abaperusi Malayika amugamba naye omulangira w'Abaperusi yali amukwatidde mu bwengula. Nabagambye eggulu lya mirundi gy'esatu, olwo first and second and third heaven, na basikola bagamba 7, but tulaba apostle wazita apostle Paul yagamba nti yakwatibwa mu ggulu eryokusatu, kitegeeza waliwo erisooka n'eryokubiri according to the Bible. So oggulu waliwo amaanyi mangi, waliwo emirimu mingi egyopaletingirawo. So mukwano gwange kyengeza kulaga nti Mukama Katonda kubikolera kulaga nti waliwo emirimu egirina intention y'okubanga giwa amafuta kanswe tebannaba kugayiwa, giwa amafuta go okujja mu kusaba n'okusiiba kw'olimu, oba okugayiwa okunafuya kale okunafuya, kubanga amafuta gakiikirira maanyi, amafuta gakiikirira maanyi, kuba amafuta gakutula ebikoliko, amafuta gakuyisaawo gemaanyi ga Katonda. So walimu egikoze plan okubanga gikujja mu kusaba n'okusiiba oba kuyiwa amafuta go okunafuya. Ate bonafuwa the next dream you get ajja kuba kawuula. Okay, na warning you, yimirira buyimirizi, position yourself, todda mabega kyonna ekiba wasize okusiiba otya siiba, beera maaso ga Katonda, todda mu distractions, todda mu shows, todda mu TikTok, todda mu Facebook, biki, beera maaso ga Katonda. Waliwo abasiiba nadda mu TikTok, obudde ne buyita bwalingiza emmere, ohanga amafuta gogenda ofuna ga TikTok gagenda kuyamba ki? Bw'oba osazeewo okwewunga maaso ga Katonda, ezo ennaku zibalibwa nga ziri holiday za holidays. Holiday kitegeeza ennaku ezawuliddwa nga wala tulina weekend is a holiday, independence is a holiday, Christmas is a holiday, your birthday is a holiday. Ezo ennaku ziba zaawuddwa. Kati mukwano gwe wongera mukusa n'okusiba, ezo ennaku ziba zaawuddwa, kitegeeza waliwo ebintu ebibi by'omubiri byolina okwesonyiwa. Kyobola abamu obeera mufumbo ekitanda oba olina kudda wansi, mukkaanya bulungi n'odda wansi, kubanga obeera ewadde wenna fule mu maaso ga Katonda. So kyekyo mukwano gwange, toyiwa amafuta. Naigaga Gloria, praise God, Brother Stephen. I dreamt when a pregnant woman was painting my foot nails. A pregnant woman, a white nail polish. Then she wanted to give birth. I'm praying for marital breakthrough. Sister asabira nsonga za bufumbo misani Naigaga Gloria asabira nsonga za bufumbo neyaluse ng'omukazi ow'olubuto ng'ali nkusiga enjala ze ez'ebigere kala enjeru, and omukazi ono yabadde ayagala kuzaala. Okay, now ebirooto ebibeera kind of complicated, oyinza okulanga tebigatta bulungi n'ogamba bannange ebirooto ebibeera complicated ebisinga. Kati nga bwe nakola video ekwatagana ku kuzaala, ne bagamba nti soli ng'oli lubuto, Mukama Katonda balina kyabagenda okukola, abalina kyagenda okuzaala okuyita mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Mu mbuto zaffe munaavangamu ensolo ez'amazzi ag'obulamu. Out of your belly shall flow rivers of living water. Kitegeeza embuto zaffe zibeera pregnant 24/7, tuba tuzaala. Kyazaalibwa Katonda kibangule. So anyway, ekyoto kino kitegeeza nti mukwano gwange essaawa yonna Mukama agenda kukola. Mukama agenda kukola. Zino enjala z'olaba basiiga white polish, ogisotya a white nail polish. Okay, white nail polish representing a favor, representing a favor. Kala nnungi nnyo ya butuukirivu, ka polish ako mwabalota nga beesiga ebizigo, era kyeki mukwano gwange beera favor. So Mukama agenda kuteeka ku favor, oli yagikutaddeko nadda, ogenda kulaba ekisa, ogenda kulaba breakthrough. Kati okola otya weebake? No, tewebaka mpaka ng'olabye ekisuubizo kya Katonda. Sigala ng'osaba, sigala ng'omunoonya, okole buli kyalina okukola nga bw'asiiga enjala zo. Olina okukola ekitiibwa kya Katonda. Kisaaki Joan, praise God brother, I dreamed a certain pastor touching my shoulder praying for me. Mukwano gwange kino kibeera kyakusumululwa, ng'obadde olina kyosabira n'olutanga musumba akutteko ng'ali mu kubanga akusabira, ng'ekyabadde akusabira ate kyonna ekyo badde osabira. Mukwano gwange Mukama baakusumulula, kubanga omusumba ebiseera bisinga akiikirira Mukama baakusumulula. Kitegeeza mbiveeko, sigala ng'onoonya Mukama. Mukwano gwange sometimes sokubeerayo assurance Mukama kulaga agenda kukola kikusumulula, ng'alabweddemu amaanyi n'akuzaamu amaanyi, kubanga Bayibuli egamba Mukama Katonda awa amaanyi abo abanafu.
Legamba, he gives strength to the weary and increases the power of the weak. Isaaya essula 4 olunyiriri ndowooza lwa 29. Mukama Katonda akola ki? Atuwa amaanyi. Ogenda kubasatu mu lumu amaanyi agababalwa abamulindira nti abalindira Mukama baddizibamu amaanyi gaabwe ojja balitumbira babatyonga empungu balidduka embiro tebalikowa batambula tebalizirika. Anyway, tugende ku mulala. Pasi babiri agamba atya? Praise God, Brother Stephen. Ndoota nnyo ennyumba empya. Olota nnyo ennyumba empya. Kakyandibwa ekyo tuwe ku birooto like ekirooto ekimu ku ebyo ebingi by'oloota ennyumba empya. Nawe kyolina okutegeera ebiseera ebisinga ekirooto mu nnyumba ekirooto ky'ennyumba abeera gwe kennyini, gwebeera ennyumba eyo. Okay? Kyanjawulo oba ng'oli mu kuzimba nnyumba, kyanjawulo obadde osabira nnyumba Mukama ng'ayogera ku yo direct. Oluusi obadde oli mu kuzimba nnyumba nga byaddala oli mu gizimba n'olota ng'ozimba mu kyalo, Mukama bayinza oba tagamba gwe, ayinza obayogera ku nnyumba yo direct oba oli nga aliwo okulumbibwa. Mukama yeebazibwe, n'okubeera very careful. Now, outside that, ebiseera bisinga ennyumba mu kirooto eba representinga igwe. Kyonna ekituukawo kiba amakulu g'ekirooto ekyo. Nakuloota nga olaba ennyumba mpya, Mukama Katonda ayinza okukulaga okuddizibwa obujja, kubanga ffe ennyumba, ffe yeekaalu ebeera nnyumba. Bayibuli gamba temanyi nti muli yeekaalu ya Katonda nga n'Omwoyo Mutukuvu atukola ki? Atuula mu mmwe. Kitegeeza nti ffe ennyumba ya Katonda gye yeezimbira. Bwe yava n'azuukira mu nnaku 3 yagamba asobola okumenya yeekaalu. Yeekaalu yaliwo ebiseera bye yali yazimbibwa n'ebbanga ddene. Yeekaalu ya Sulaimaani. Yeekaalu ya Sulaimaani yeeyo Dawudi gye yaleka ateeseteese materials, Sulaimaani n'azimba. Manyi yeekaalu eyo yali y'amaanyi nnyo. Yeekaalu eyo yali y'amaanyi ate yaliko endagaano ya Katonda ey'amaanyi nga ne bw'otunulayo butunuzi gy'eri ng'osaba Katonda essaala zo ziwulibwa. Kyova olaba Daniel yaggulawo eddiinisa n'atunulayo ng'ebintu bitabuse. N'aggulawo eddiinisa n'atunulayo n'asindika essaala. N'agatta amaanyi n'endagaano ezaakolebwa Mukama zakola ne Sulaimaani. Anyway, gwe Mukama gwategeeza gwe ennyumba eyo empya Mukama gy'aba ali kubanga akola. Mukama baakuziza bujja n'ekisinziiro ekirooto kyo bwe kiba kifaananye olw'okuba ng'oloota nnyumba mpya. So ebibeera mu kirooto ekyo gegaba amakulu g'ekirooto ekyo. Naye wali ennyumba empya oteekawo ggwe tulina ofuna amakulu g'ekirooto. Bano ekigendererwa kyaffe wano si kudda mu birooto byammwe. Si kyekirooto kigendererwa kyaffe wano buli muntu yenna kuyiga Mukama Katonda bw'ayogera ng'osobola tesiti okutegeera Katonda kyakola ki? Ky'agamba. Kyandisanyusa nnyo okuba nga singa maaso okudda mu birooto byammwe naye banneemulaba siyinza kusobola na kumalayo yadde kwota yabyo bye mutusindikira. Naye ffe kye tulina okukola kubanga tubayigiza. That's why ekirooto gye munkirwako nga mbayigiriza olw'ensonga njagala muyige okuvvuunula ebirooto ebitandikirwako ebiri basic. Waliwo ebirooto ebiri complicated ne waliwo ebiri basic nga mu butuufu kyangu nnyo okutegeera Katonda ky'agamba nga twetaaga kunoonya abantu b'otagenda oluusi na kufuna. Oluusi nga ne gunoonya n'etakola kitakimanyi. Okay? So emi yaffe kubanga tubayigiriza at least okutegeera eddoboozi lya Katonda bw'ayogera. Ebiri complicated Omwoyo Mutukuvu kennyini anaabitubikkulira. Beera. Praise God, brother. Okuloota the land of red tomatoes, what does it mean? Okuloota nga ennimiro y'ennyaanya nga zonna zengedde red tomatoes. Kitegeeza ki? Mukwano gubeera mukisa. Mukama bakulaga oli mu season ya kubanga olaba ku mukisa gwa Katonda, season ya makungula. Ennyaanya ezirede ziba zaaki? Ziba za kungula. Okay? Naona kubanga season ezimu Mukama zaatulaga mu bulamu ziri so like short. Ninga zitambulako opportunities ez'amaanyi. Okay? Nabwo ekyokulabirako wano eno mabega kawo ne bagamba watya nga Mukama akuwadde opportunity okugenda okusoma scholarship, nakuwa scholarship opportunity n'ejja nekuyitako ne wayita emyaka 2 oba okyasobola okufuna opportunity okyasobola ogikozesa. Eba yagenda eba yakola ki? Yagenda. So waliwo emikisa egimu nga bwe gukuyitako muganda wange kuba gugenze nga tegujja kudda. That's why kiba kirungi nnyo mukwano n'oba ng'ogoberera ng'oluŋŋamizibwa Omwoyo Mutukuvu. So buli kyolina okufuna ku buli stage yonna n'oba ng'okola ki? Ng'okifuna. Buli kyolina okukola, buli mutago gwolina okusasula ku buli stage yonna
n'ogusasula. Ne bamuyita Zuleika Kamoga. Si Kamoga, Zuleika Kamajoga. Zuleika Kamajoga. Praise God, Brother Stephen. Me, I always dream praying for people, laying my hands on them. Sometimes they sick and they become okay. And another one is Ganjetuza abantu obulokozi. What does it mean? Thanks. God bless you. Okay, now ekyoto kino, I have to be very careful with this dream. Ekyoto kino Mukama Katonda asobola okukikozesa ng'akuyita mukwano gwa obeera omubuulizi w'enjiri. Okay? Now, enjiri etambulirako amaanyi ga Katonda. Omuntu yenna omubuulizi w'enjiri, first of all, bw'ogenda n'osoma mu kitabo kya Acts essula esooka olunyolo 8, Mukama waffe omulungi yeebazibwe, Yesu yagamba abayigirizwa be nga tannaba kugenda mu ggulu, yabagamba, and you shall receive power when the Holy Spirit comes on you. Nti mujja kufuna amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'anaamala okubakako, and you shall be my witnesses. So what comes first? The Holy Spirit and the power. Then you become a witness. And you shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and to all the ends of the world. You don't become a witness before you receive the Holy Spirit, before you receive the fire, before you are baptized in the Holy Spirit. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. So when Jesus is sending the disciples to work, abagamba, but hold on, wait for the Holy Spirit. Don't go alone, because the Holy Spirit is the chief mubuulizi wa njiri, is the chief evangelist. Yamanyi ebyennyanja gye biri, yamanyi abali ready, yamanyi ekibuga ekiri ready okwenenya. Mukama yeebazibwe. Ebibuga bingi ne Mukama bagamba genda obuulira Abanniniva abamanyi ekibuga ekyo, judgment yakyetoose, ate kigenda kukyuka, kati genda okibuulire. So ekyoto kino mukwano wekyaloosa kyakubuulira njiri, though Mukama Katonda akikozesa nnyo ng'akuyita okuba nga weegayirira eri abantu, kubanga n'okwegayirira nakwo kusumulula abantu, okwegayirira nakwo kuleeta abantu maaso ga Katonda. So okuddayo maaso ga Katonda, it be made very clear to you between okubuulira enjiri n'okwegayirira. Mukama ng'akuyita into this ministry of kwegayirira. Nenga I think kino kyakubuulira njiri mukwano gwange. So does it mean that Mukama aba akuyise automatically amaanyi aba agakuwadde? Yes, of course aba agakuwadde, naye amaanyi ga Katonda gakunoonya. Dawudi yagamba bunoonye Katonda n'amaanyi ge gampanguza Goliath. Kitegeeza yali yaganoonya ng'agalina. Teyagenda ku Goliath to find out what will happen. He was 100% sure that agenda kuwangula. Kwabamwa n'ebyokulwanyisa n'agaana okubyambala. Muntu kyagenda okulwanyisa Goliath, muntu kyagenda ku lutalo nga talina bulletproof, talina mmundu, ng'agenda kulumba b'amagye, ng'ate talina training yonna, ate nga si mujaasi. Yakitegeera atya? Yagamba natta eddubu, natta empologoma nga ndi mu ttale. Yakitegeera nti maanyi ga Katonda. Yali muvubuka muto teweerijja ku mpologoma, n'agiyuza. So yali amanyi amaanyi agali emabega we. So tunoonye amaanyi ga Katonda gagenda okutuwanguza Goliath. Doesn't mean that Mukama aba akyogedde it's going to be automatically. No, you have to seek. Nga Yesu bwe yatugamba Matthew 7:7, ask and shall be given unto you, seek and you will find, knock. Muyinza okuba nga ogenda konkona paka Mukama waffe bw'anaggulawo, olina okulemerako. Yayogerera n'atuyigiriza ku musajja eyakyaza abagenyi ekiro. Yesu ng'atuyigiriza ku ngeri gye tulina okusabamu. Omusajja yakyaza abagenyi ekiro nga talina kyakulya, n'agenda n'akonkona mukwano gwe, bwe yasooka n'agaana okuggulawo ssebo, n'alemerako. Olw'okuba yalemerako, mukwano gwe yazuuka n'amuwa ky'ayagala. Ng'oli mukwano gwe alipulizentinga Mukama atayagala kujja, ate ng'onaakonkona kikiro omwana wa Katonda ali ku mulyango akonkona. So sometimes it takes more than one knock to get the attention of God, okuleeta Mukama ku siidi. So kitegeeza nti there is labor in prayer. Tulina okulibalinga and we occupy until when the power of God comes. Kyolaba abayigirizwa they had to wait for 10 days. 10 days. So bingi ebyokuyiga awo, situjja kulwawo bingi nnyo. Nambi Ani agamba atya? Tulina Ani. Mukama yeebazibwe, Brother Steve. Naloose nga tulinga abali ku ssomero naye ng'abaana bakutte ebitabo ne peeni. Ne nzija ne mbagamba mbu laba
n'omusomesa waffe teyeefiirayo. Oba kitegeeza ki? Muli ku ssomero, omusomesa teefiirayo. I think Mukama Katonda aba ayogera ku kino kya buweereza. Kino kya buweereza, otakuba nga weegayirira ku lw'obuweereza obukuweereza. Ku lw'obuweereza obukuweereza. Otakuba nga weegayirira ku lw'obuweereza obwo abakulembeze baabwo. Oba ng'oli mu kkanisa yo mw'okuŋŋaanira, oba ng'oli ku kyeyongo olina WhatsApp group mw'okuŋŋaanira, abantu obuwadde nabo bamikwano gyo obulala mu group y'emu eyo, wetakuba nga oyimirira ne weegayirira ku lw'abakulembeze. Okay? Ab'enkola tulina okuba nga tusabira abakulembeze baffe kubanga bantu nga ggwe tolina njawulo na muntu akulembera, tolina njawulo. So olina okuba nga omusabira. Era Apostle yatukubiriza nnyo, Apostle Mutume Pawulo tusabirenga nnyo, naye nga naye agamba naye bamusabire. Kati bw'aba nga Apostle eyali amaliranga n'obulamu bwe bwonna yabuwaayo n'agaana n'okuwasa, neewaayo obulamu bwe ne bamukuba ne balowooza afudde ne bagenda, n'asituka n'addamu n'abuulira enjiri ne bamukuba emigo. Bw'aba nga omuntu alina obumalirivu obufaanana bwe butyo, agamba ekkanisa emusabire. Kati ggwe omusumba bwe talina bumalirivu butuuka naawe oba oli awo, lwaki oba tomusabira? Lwaki toteeka bakulembezeewo maaso ga Katonda? So kino kyakusabira buweereza, kya buweereza. Mukama Katonda abaconvictinge, bayambe okubeera nga babeera so responsible n'omulimu gwa Katonda, because at the end of the day buliko embalirira bano abantu balina gye balaga, bagenda mu bwakabaka bwa Katonda, bagenda mu ggulu. So batatuuka musango munene baba tebafunyeemu, ate n'omukulembeze naye abeera accountable. So tukole tutya? Twegayirire nga ffenna bannachozeni eri buli mukyina gulaba nga akugasa mu nsi ey'omwoyo mukwano gwange. Mukama yeebazibwe. Abamu twegayirira nokambabulire ne ku ba pulezidenti b'amawanga amalala, kuba kambabulire wali abantu nga ebintu ebyapeninga mu nsi zaabwe zaffectinga ensi zonna, ng'ensi zonna ebeera mu nsi zaabwe nga byaffectinga ensi zonna. Kati mula ebigenda maaso mu Isirayiri, kubanga baagala kugirumba, baagala kugikuba. Kati goyinza oba teweefiirayo. Si Isirayiri si Uganda, naye mu Isirayiri mwe muli entaana ya Yesu. Mu Isirayiri abaali bagenzeeyo bajja kubuulira, sigendangayo, bajja kubuulira nti bw'otuuka eri bakulaga Yesu n'atuula wano, byonna byonna babipreservinga. History waffe ali eyo, nga buli abasiraamu bagenda e Mecca. Bo balina ekifo kimwe bagenda, nabbi waabwe omu ava mu Saudi, nga bannabbi abalala bonna bava mu Isirayiri. Kanveeyo anyway, history waffe naali awo. Okay? Bayibuli tugamba tusabirenga nnyo Isirayiri, tugisabire kubanga ensibuko yaffe eri awo. So bingi nnyo ebiri mu Isirayiri, ky'obulaba amawanga gaagala kugikuba. Naddala amawanga agasingamu abasiraamu tebagyagala olw'ensonga bajanga eri controversial. Bwe bagikuba ne bagisaanya babanga abasaanyizzaawo, balowooza babasaanyizzaawo Christianity, naye nga tekisoboka. Atukulira ye Yesu, naye nga Isirayiri nsi ya nkizo nnyo erifa abalokole. Kyogambye nti waliwo amawanga agamu nga mu butuufu ebigatuukako bikola ki, binfluencinga ebituukawo mu bintu ebirala. Kati ddala eggwanga ng'eri America, omukulembeze ali mu America asalawo bingi mu nsi yonna. Bakola decision emu n'olaba mu Uganda nga tubonaabona, just okusalawo okumu okweyensi n'olaba nga tubonaabona. So omukulembeze wayo naye namatalinga nnyo. So bingi nnyo ebyapeninga mu nsi. Kati gwe todda buzaawo n'otula notasabira abakulembeze. Abakulembeze tulina bateeka maaso ga Katonda. Mary Katekiti agamba batya sister Afon? Agamba, thank you brother Stephen, I had a dream whereby there is another lady who was selling her land. In that land I had to pick many mushrooms, which being shown by the young boy whose mother was selling the land. Then on the other side again I saw Pastor Tom, Pastor Edith and two other men, and Pastor Tom was showing us the plot to buy, but each plot had a man behind it. One lady who was selling her land went off. Then we remained with two girls, two men and two plots. And two plots of land.
Verse 7, what does it mean? Cause I've been asking the Holy Spirit to teach me how to understand, how to seek God deeply. Mukama yebazibwe. Kati gwe ng'okyaliyo kyasabira kufuna ssente, abantu bali ne basaba kuyingira buziba kubanga bamanyi buziba akoowola buziba. So ekyoto kino kitegeeza ki? Sitaffe kyaloose, Sitaffe agambye yaloose ekirooto nga waliwo abatunda ettaka. Okay? Yabadde nga alina waali ng'ali mu kulonda butiko, nga waliwo ettaka lye bamulaga nga mulenzi muto yalimulaga. Waliwo abakyala balitunda, then nalaba Pastor Tom, Pastor Inidi nga bamulaga. Pastor Tom yabadde amulaga ettaka ery'okugula, naye buli poloti gy'abadde eriko omusajja agiri emabega. Wakati omukyala omu yabadde atunda ettaka, omu n'avaako ne basigala abakyala babiri ne poloti bbiri. N'agamba nti okay, kitegeeza kyabadde agasaba Mukama amulage, Mukama amutwali buziba, to teach me how to understand, amuwe n'amagezi okutegeera, kumanya deeply. Kati nga bwe nabagamba nti ebiseera ebisinga mu nsi ey'omwoyo kintu kye bayita okugula. Kati nga bakulaga poloti za kugula, ani akulaga Musumba Tom akulaga poloti za kugula. Mu nsi ey'omwoyo nakugamba bannakyuzi nimena mukitegere, mu nsi ey'omwoyo kye bayita okugula, it is saddaaka. Anything you hear like buying, it is always sacrifice. Kindowooza ebeera saddaaka kuba kuwa mutango. Nabagamba mu nsi ey'omwoyo we don't buy with cash, and even if cash is involved, ebibalibwanga saddaaka, nsigo, biki tebalibwanga asasudde mu cash ekintu kyonna. So mu nsi ey'omwoyo whether basamize, whether baki, byonna bya mutango. So bya mutango kyetegeeza saddaaka ze zikolayo. Saddaaka yo gyekoma okuba ey'amaanyi, gyokoma okubeera ow'amaanyi. Oba saddaaka yo nnafu, gyokoma okubeera omunafu. Saddaaka ya nkoko era operatingira ku ya nkoko, ya mbuzi, bwe bitabuka nga bakutuma omuntu. Mukama yaffe bulungi yebazibwe. Ffe byaffe byatutabukako dda, saddaaka tuli kuza muntu, yani muntu Yesu. Jesus was 100% man and 100% God. Ate katosobola kujja tolina saddaaka gy'osobola kuleeta n'etutiisa, kubanga saddaaka yaffe ya muntu ate nga Katonda Yesu. Mu kino Mukama Katonda akulaga nti if you want to go deep, there is no any other way, there is no shortcut. Mutango, saddaaka, eno poloti zewalabye ng'ogula, buli emu eriko omuntu agimiriddeko. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Saddaaka olina okuwa, gwe mutango olina okuba ng'osasula okugula ettaka lino badde olambula. Okuligula mutango. Mukama Katonda akulaga oba oyagala kuwa magezi, oba oyagala okumumanya buziba, mutango. Weeweeyo mu maaso ga Katonda, make a decision and stick your decision okuba ng'ogenda kumunoonya, okuba ng'ogenda kusaba. Ojja kubanga okay, price oliayinza okubuuza ate banange omutango kyekyo. Omutango is to kill yourself. Omutango kwetta. Mukama yeebazibwe. Kwetta, kwetwala ku musaalaba n'okulusifayingibwa ne weetikka omusaalaba gwo. Omusaalaba tegunyuma. The price is death. Death to self. Okufa eri ebintu by'ensi, okufa eri omubiri, ne weewaayo maaso gaani ga Katonda. Kwetikka musaalaba gwe mutango gwo. Buli muntu yenna musaalaba gwo Mukama gwakoze ki? Gwakuwadde gwe mutango. N'ogamba okuva olwaleero nfudde, nja kwetikka omusaalaba gwange nkulemberwe Yesu mpaka ngende ku Gologoosa nkomerere wamu naye. Be batume bate batambula, ekkanisa yasooka bweto betambula, andireese eya leero byonna tebeetikka kintu kyonna. Bakaaba bukaabi na complaininga na kwosiiba ku bintu byansi, and they wonder why things are not happening. Ene mikwano kamberekereze, nja kuba nkomawo obudde bumpeddeko, nja kuba nkomawo kubanga tuddamu ebirooto byammwe. Bane mubeere nga muwuliza ebirooto, kyabayamba nnyo okubitegeera. Abasinga tebakyaweza birooto wano betwatandika nabo, nsuubira nti kati bayize bingi. Goolo yaffe yakuba ng'oyiga ebirooto. Yakuba ng'oyiga ebirooto. Liking, abana abatamanyi kagundi ka batoni ka like we kali, kankabateerewo wano eno ka batoni we kali. Yes, oba ozze ku video awo olaba wali ako
k'ekigali kisajja akasooka akatunudde wansi kategeeza ebiri wano tobyagala, okoonako akatunudde wansi. Obanga kyetukola okyagala okoonako akakasooka kentadde mu sako ya red. Obanga ozze ku video olutuuka ku otuukira awo ku like olyoke otulowulirize. Nawe kino kiyambako obubaka buno okubanga YouTube eyongera okubanga yo kennyini ebugaba nga tonabagwe okusharinga link eno eri bantu bala. YouTube yo yesinga okukola omulimu gw'okusharinga kasita okoona ku like, eyagala kusharinga bintu birungi byokka. So okusharinga kwayo kudipendinga ku like eziriwo. So buli wotuuka wano kati video eno yalabiddwa abantu wenagidde nga egenda mu 2,000 naye like ezo ziri mu 1,000. So labanga tetukoze bulungi ku likinga obubaka buno. So oba obwagala likinga likinga, oba yagala ku subscribinga tendikona ku subscription okona kade.